Atenderezebwe, agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu bwange bwabwo. Ndi kitangaala, mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala, mbasindikira okwagala, ndi bumu, mbasindikira obumu, ndi ddembe, mbasindikira eddembe. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda eyeetengeredde. Nkubuuzaako ogamba otya gwe ampuliriza? Gyebale emirimu, kansuubire nti oli bulungi. Abantu abamu tusanga okusoomooza kungi naddala ffe abali oba abakkiriza mu buwangwa n'ennono. Ffe abayagala okwawukanako ku balala okubeera nga twetegeerera ffe nga ffe. Abantu baatukyawa, abantu baatukyawa ne bafuna oba ekintu mu mutima ne babeera nga tebakyatwagala, ne babeera nga bo bamanyi nti oba ffe tetusaba Katonda, bo be bamanyi Katonda, bo be bamanyi Yesu waabwe naye Katonda waabwe. Ffe abekkiririzaamu nti ffe tuli ba Katonda, ffe tetumanyi nti nno naffe tebamanyi nti naffe tusinza Katonda. Kyokka bannange aa naye nga kyamakulu nnyo okubeera nga weetegerera, etandika okwetegerera naffe tumanyi omutonzi. Era bw'obasanga nga basinza n'obagamba nti nze ndi musamize, ekiba kibi oba muntemako omutwe muntemeko ndi musamize, ndifiiranga ku mazima gange, nze siitiiririra. Bagamba nze siitiiririra, ndi mwoyo ogwambadde ennyama, ndi mwoyo ogwambadde ennyama. Weewaawo bangi batukyaye naye temutya, buli gye bakoma okubakyawa nammwe ne mwongera okubeera nga muggula obw'omwoyo bwammwe, nga muggulawo obwakatonda bwammwe. Era emikwano gye mubeera mufuna oba abantu be mubeera mufuna nabo babeera beebo. Bw'obeera omusiru era emikwano gyo gibeera misiru bwe gityo, bw'obeera omugezi era emikwano gyo gibeera migezi. Kugamba oba nkugereze ntya, buli tayipu gy'obeeramu era gye emikwano gijjawo okutuddemu oba omwoyo ogukutuddemu gye gikuleetera. Weewaawo bw'oba munywi w'omwenge era ofuna emikwano nga minywi nga minywi gya mwenge. Bw'oba nga tonywa mwenge era ofuna emikwano bwe gityo. Weewaawo bw'oba oyagala okubeera nga weekulaakulanya mu bw'omwoyo kati kyendiko, era ojja kufuna emikwano nga gyagala okwekulaakulanya mu bw'omwoyo. Tofaayo oba omukyala akukyaye oba omusajja akukyaye oba omwami akukyaye, gwe tofaayo. Mwana wattu nno buli kimu kijja kubeera bulungi. Gwe beera mumalirivu n'ekyo ky'oliko, tokisazaamu, tokisazaamu olw'okuba bandekawo, osazeemu by'obaddeko. Nedda, tosazaamu, genda bugenzi mu maaso n'ebyokola. Era osanga oyo ke kaseera ke yali alina okukulekawo, nga gw'ozuukuse ate ye tannazuukuka, kyokka ate ggwe oyagala okugenda mu maaso. Kati oba olina okumuta ate n'okwata omulala, ate n'obeera n'omulala oyo naye abeera azuukuse. Weewaawo ndowooza byo tubitegedde bulungi. Oba okyayiddwa, tofaayo, kyayibwa. Kasita obeera nga ggwe oli mukkakkamu, ggwe olimu okwagala mu mutima gwo, tolina ky'olowooza, oli kwagala kwegamba oli kitonde ekituukiridde era ekigezi. Buli kadde obeera oyongerako, buli kadde obeera kwegamba buli kadde obeera olinnyisibwa amadaala. So bino eby'oku nsi otuuka ekiseera nga tebikyakumalamu nnyo, nga tebikyakumalamu. Oba oli akwagadde oba takwagadde, kiri nti ggwe olimu okwagala mu ki? Mu mutima gwo. Weewaawo nzira ku mulamwa leero ebigambo aba na bino bikulu, na bino bikulu nabyo tuteekeddwa okubimanya. Weewaawo embiriizi z'omusajja zenkana n'ez'omukazi Kati ebitabo we byagamba nti omukazi bamuggya mu lubirizi lw'omusajja, bubeera buki? Bubeera bulimba. Mbu omusajja yeebaka wali, oba Adamu yeebaka wali, then ne bamuggyamu olubirizi, then ne bamutonda. Ebyo byonna byonna bya bulimba, kubanga embiriizi z'omusajja n'ez'omukazi zonna zenkanankana. Tebabalimbangako, weewaawo zonna zenkanankana. So ebitabo bye byawandiika mbu olubiriizi lw'omusajja, mbu bamuggyamu olubiriizi lw'omusajja, mbu simanyi omukazi bamuggya mu lubiriizi lwa musajja, era omusajja yavaamu omukazi, kaffe kalanduke, byonna nga bwe babyogera. Manya nti ebitabo byabalimba, kubanga embiriizi z'omusajja zenkana n'embiriizi z'omukazi. Weewaawo ekyo nkimaze, akitegedde akitegeere. Weewaawo oli kusasula mabanja ag'obujjajjaabo, oli mu kusasula amabanja ag'obujjajja ffe. Y'ensonga lwaki abasinga obungi bali mu mbeera gye balimu lwa mabanja ago. Embeera gye tulimu yonna gye tuyitamu, tuli mu kusasula mabanja ga bajjajjaffe. Ensonga lwaki bingi bye tuyitamu mu mbeera etali emu eba endala, etasobola na kunyumya na kuttottola, naye byonna byonna tubiyitamu nga tusasula mabanja ago aga bajjajjaffe. Weewaawo olina okubeerako ky'okolera bajjajjaabo basobole okuteerawo omukisa. Totuula butuuzi awo, oteekeddwa okubeera nga olina ky'obakolera ne basobola okubeera nga bakuteerawo omukisa. Weewaawo emizimu gyayambalako omubiri, naye emisange tegyayambalako mibiri. Ekyo mukitegedde, mubeere nga mukitegedde. Emizimu gy'abajjajjaffe egyo gye tukoowoola nti nkoola emizimu gy'abajjajjaffe, emizimu emizadde era emirungi, awo babeera bayambalako ennyama nga nabo baalinga ggwe bw'oli. Baalinga ggwe bw'oli, naye ate gyo emisange gye tukoowoola gyo tegyaliko nga ffe bwe tuli nga bagyambadde ennyama. Weewaawo ejjembe liva mu muzimu egyafa nga giriko amaanyi ag'enjawulo. Baafa bawangibwa mu bw'ejjembe, era waliwo n'amayembe agaawangibwa jjajjaffe Muwanga nga tegaayita mu balya mmere. Oba munfunye bulungi, ejjembe liva mu muzimu, mu mizimu egyafa, emizimu egyafa ne gikuzibwa ne gifuuka ejjembe. Weewaawo gyafa nga giriko amaanyi ag'enjawulo. Weewaawo baafa nga bawangibwa mu bw'ejjembe, era waliwo n'amayembe agaawangibwa Ssaalongo Muwanga nga tegayita mu balya mmere. Weewaawo emizimu gikola emikago okuzzaawo obumu n'okubeera nga twemalirira okuggusa ensonga zaabwe, kuba waliwo lwe beetaaga okusooka okuva mu mizimu emirala okusobola okutereeza ebyabasobako nga bakyali mu mubiri. Bajjajjaffe bakola emikago kuba wabeerawo ebibeera byetaagisa okuva mu mizimu emirala okusobola okubeera nga batereeza ebyo ebyabasobako nga babiggya nga ebyabasobako nga bakyali mu binnyama. Kati nga ggwe w'obeera awo n'osobya, oba ofuulibwa oba ofuuse muzimu, kati nga nagyo gikola emikago tusobole okubeera nga gitereeza ebyo ebyali byasoba. Weewaawo jjajjaawo jjajjaawo bw'akuleeteranga omukazi abeera wa nsonga, era bw'osaba jjajjaawo asobola okuwa omukazi owookubiri bw'oba omusabye. Weewaawo bw'oba oba tobalabye nnaku mu mbeera yonna, naye ow'ensonga tanoba kuba wabeerawo emikago mu mpewo. Abamu bayinza okubuzaabuzibwa nti ate maama Nakiboneka ayogedde atya? Maama Nakiboneka agambye nti jjajjaawo bw'akuleetera omukazi abeera wa nsonga, jjajjaawo nga yakuleetedde omukazi abeera wa nsonga, era jjajjaawo asobola okukuwa omukazi owookubiri bw'oba ng'omusabye. Asobola okuleeta omukazi nga wa nsonga era ng'omukazi oyo tajja kunoba, kakibe ki kakibe ki kakibe ki. Oba olaba abamu nga bafumba ne babeerawo, naye waliwo bano mbu simanyi biki, ate ono yatandise okubeera nga akkiririza mu baalubaale, mbu ye mwana wa misambwa, mbu ye yatandise okugamba mbu ye musamize nze kannobe. Kati awo n'ebirala ebintu ebirala, simanyi ono mwenzi, simanyi biki, n'ebigambo ebitaliiyo. Kati oyo abeera si waki, oyo abeera si wa nsonga. Omukazi ow'ensonga ye tanoba, ye tanoba kubanga waliwo emikago egibeera gyateekebwawo mu mpewo ezo nga jjaawo. Weewaawo then jjajjaawo osobola okumusaba omukazi owookubiri, oba ng'omusabye asobola okuwa omukazi owookubiri. Bw'obanga tomulabye nnaku, bw'obanga tomulabye nnaku naye omusabira bw'oti n'omulabye ennaku, manya nti egyo miggo. Oba munfunye bulungi, egyo giba miggo, egyo giba miggo. Naye omuntu alina obusobozi jjajja ate asobola okumuwa omukazi owookubiri bw'abeera ng'akoze ki, ng'amusabye. Naye omukazi ow'ensonga abeera omu, weewaawo era tanoba. Ekyo nkivuddeko. Weewaawo jjukiranga nnyo omuntu akwagalidde mu mbeera embi n'otereera naddala mu byenfuna. Abamu beerabira, naye mujjukirenga abantu abo. Weewaawo obufumbo si mwana, naye mirembe, naye mirembe nankwatagana, kuba omusajja asobola obutazaala olw'empewo ez'ewaabwe, naye omusajja asobola obutazaala olw'empewo ewaabwe, naye n'okinenyeza omukazi nti omukazi oyo tazaala, obanga bigezo bibeera bigezo bya myoyo okubeera nga omuntu gw'otayinaamu mwana. Omukazi nkiddamu, obufumbo si mwana. Bano abagamba nti twafumbiriganiddwa naye omwana abuze, obwo si bwe bufumbo, naye obufumbo nkwatagana. Kuba omusajja osobola obutazaala olw'empewo, ng'empewo zikulemesezza okuzaala. Kyokka ate ewammwe ne mukinenyeza omukazi nti omukazi y'atazaala. Kyokka ate nga bibeera biyinza okuba nga bigezo bya myoyo. Bibeera bigezo nga byaki, bya myoyo, ng'oteekeddwa okubeera n'omuntu oyo nga tomulinaamu mwana. Kisobokera ddala, kisoboka. Wabula mubeera mukikola mutya nga mutaddewo okwagala, okwagalanamu mmwe. Naye obufumbo busobola okubeerawo olw'okubanga omwami tazaala ate nga n'omukazi, oluusi omukazi yajja azaddeko, oluusi nga n'omwami yajja nga oluusi n'omwami nga akoze buli kimu naye nga bigaanye. Kisobokera ddala olw'ensonga z'empewo, ebigezo ebimu. Naye muteekeddwa okubeera nga Muteekawo okwagala kubanga obufumbo si mwana. Weewaawo kuba abamu bagamba obufumbo mwana, awatali mwana obufumbo tewabeerawo, kaffe kalanduke, bingi mubyogera naye mubikyuse, mubikyuse muteekewo okwagala mu mitima gyammwe n'enkwatagana mu maka gammwe. Weewaawo temubinenyeza bakazi, temubinenyeza bakazi. Weewaawo fuba okuyigiriza omwana emirimu ng'akyali muto kuba tosobola kumutereeza ng'akuze. Abaana mubamanyi, omwana kasita atuuka emyaka 16, 17, 18 oba tokyalina ky'omugamba. Ekyo mukimanyi, ekyo mukimanyi bulungi, ekyo mukimanyi bulungi. So tuteekeddwa okutereeza abaana baffe nga teba nga bakyali bato, ne tubatereeza nga bakyali bato kuba we banaabeera nga bakuze maama maama maama, omwana okumugamba nti kola kino kola kino, aba alaba ng'okugamba oba olaba nga omuyiseeko, aba alaba omuyiseeko. So tutereeze, fuba nnyo okuyigiriza omwana emirimu ng'akyali muto kuba tosobola mutereeza ng'akuze. Ekyo mukikole. Weewaawo omwana omutegekera omwana omutegekera kuteeka omwana omutegekera ng'oteekawo omukisa ng'okola lubaalewo, si musomesa busomesa kyokka. Nkiddemu, omwana omutegekera nga omutegekera ng'oteekawo omutegekera mu kuteekawo omukisa ng'okola lubaalewo, so si musomesa busomesa. Omwana ogamba mbu omutegekedde, mbu omutegekedde, omuzimbidde ebizimbe, omulekedde zi bizinensi, mbu omulekedde amataka. Maama nze nkusekeredde, nkusekeredde. Omuntu nawaaba ng'afudde omwana we nga tamulekedde kintu na kimu, naye ng'omwana we amukoledde lubaale, aba asinga oli gwe balekedde zikkalina n'ezi bizinensi empitirivu. Oba munfunye bulungi? Kuba bangi tubalabye nga bafudde byonna ne bigenda, byonna ne bigenda. Ebiseera ebimu ebyo ebintu babeera babifuna mu makubo makyamu, nga babifuna mu makubo agatatuukiridde, era biba bigenda bigenda nannyini byo, ekyo mukimanyi. So abaana tukole empewo z'abajjajjaffe, babeere nga tubeere nga tuggumidde okuva mu bajjajjaffe n'omusaayi ogukutambuliramu, n'abaana b'onaazaala n'abaana b'abaana bo b'onaazaala bwe banaazaala nabo bajja kubeera bulungi, kubanga bwe bugagga obusinga. Gyegyo emirembe, eyo we wava emirembe. Abaana mubategekere omukisa ogwo nga mukola lubaale, so si basomesa n'ogamba nti nze omwana wange namusomesa, omwana n'awaba tasomye naye ng'omukoledde lubaale. Tetugaanye n'okusomako kirungi, kirungi. Muyinza okugamba ate maama Naaki ki ky'ayogedde, kirungi okusomako, naye ate kino ky'oba osinga okuteekako essira oba ofuna, kuba waliwo kino n'oba oba osomye oba tosomye ojja kufa. Ekyo nakyo bwe kiri, oba osomye oba tosomye ojja kufa. Naye ate ojja omuntu nga tugeze tosomye naye ng'ate okoze lubaalewo, osinga ono asomye nga takoze lubaale, oba onfuna. So kati bino ebintu tubitegeere era tubimanye, abaana tubakolere omusingi omuggumivu, so si basomesa busomesa kyokka. Weewaawo kino kye kisinga, kino kye kisinga. Ate bwe tuba tukola ebintu tubibalage, kino na kino na kino na kino kibeera bwe kiti ne bwe kiti, basobole okubeera nga tebabonaabona ng'omulembe guno oguliwo. Kuba omulembe guno oguliwo babonaabona lwa nsonga nti kati abazadde abatuzaala bakadde baffe bo tebalina kye baalaba. Ebintu baabibakwekanga, obuyumba baabuteekanga eri mu lusuku, obuyumba obutono nga batwalayo emiri omuliro oba munfuna bulungi. Bajjajjaffe baagendanga ku mituba, baagenda ku miti egy'enjawulo nga minene nga gyakula mu maka, naye nga ffe abaana tebatugamba nti wano we watulera, nti wano we wali ekitambo kyaffe ekitulera. Buli ggwanga n'ebyayo. Abanyarwanda babeera n'emituba egy'enjawulo, abantu ab'enjawulo babeera n'emiti gyabwe egy'enjawulo, nti guno gwe muti gwaffe, wano wano kugamba babeera n'ebintu eby'enjawulo bingi. Mu nsuku wabeerayo ebintu eby'enjawulo, naye tebabibagambanga, tebabigamba abaana, babibakwekanga. Era ddakiika bbiri ng'abaana bo bagenda mu bufaaza, bagenda gye bwagala, bagenda mu madiini, ebibbo nga babiteeka mu wansi w'ekitanda, abaana tebabiraba. Buli kimu abaana tebabiraba nga babiteeka wansi w'ekitanda. Oba munfunye bulungi? Kati gwe omugigi ogwo ogubonaabona ate gwe gutubonyaabonyeza naffe bakitaffe. Bakitaffe babakweka ebintu, bakitaffe tebabimanyi, tebalina kye bamanyi. Ate kati ffe tuzudde, ffe tulina kye tutegeddeko, ffe tulina kye tutegeddeko. Oba munfunye bulungi? Abasinga babakweka ebintu bino, babakweka ensonga zino, babakweka obwakatonda bwabwe, batukweka amaanyi gaffe. Amadiini gajjula buli wamu, ne gabajjula mu bwongo, ne gabajjula mu buli kimu, buli kimu. Ate nga tetusobola kubanenya, tetusobola kubanenya kubanga ne bakitaffe nabeera baazaalibwa bwe batyo, ne bajjajja baasangawo emirembe emitonotono egiyise. Kuba eddiini wano tennawezaawo na myaka 100, ndowooza gyaweze buwezi 100 mu mmeka, weewaawo. So byebyo. Omwana tumuteerewo omusingi ogwo nga tukola lubaale waffe, gwe musingi ogusooka. Weewaawo omwana ng'ategedde obwakatonda bwe, n'oba tomusomesezza tajja kubonaabona mu nsi muno, kuba ajja kubeera n'okwagala mu mutima gwe. Omwana ng'ategedde obujjajja bwe, n'owaba ng'afunye obuzibu, buli kimu ajja kugenda ajja kugamba kino kye kibaddewo, bwekityo mbeera bweti, kati nagigonjoola bweti, nasobezzaawa. Abaana abo nga bwe babagamba nga simanyi omwana ow'eddiini abeera n'empisa, simanyi abeera naffe abalubale naffe tubeera n'empisa, tubeera bagunjufu, tubeera bajju. Kuba omwana ow'emisambwa ng'ategedde nti nze ndi musamize, aba tasobola kugamba nti nzite, era ajja kutegeera nti nze buli wendi wembeera emyoyo gibeera gindaba, jjajja ng'abeera ndaba, oba nfuna. Kuba oludda akimanyi nti jjajjawe buli amutuddemu, sisobola kukola kibi nga jjajja wange andaba, sisobola kulya mmere nga oli simuliddeeko jjajja ng'oli simuwaddeeko okuba jjajja nga ndaba. Kugamba naffe bingi bye tulina. Omwana ow'omusamize ate aba aggumidde nnyo okusinga bali bye bagamba ne bye balowooza. Weewaawo. So abaana baffe naffe tubeere nga tubabuulirira ng'abaana. Mujjukire nti ffe bajjajjaffe, jjajja asobola okujja n'akugamba nti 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 omwana oba oluusi bw'oba ng'otambula nkowoola ntambulenga naawe, omwana n'akula ng'amanyi nti bw'amba ntambula nkowoola bajjajjange, oba n'atuuka embeera n'emunyigiriza n'agamba nti jjajjange mukowoola. Oba onfuna bulungi? Kwegamba abaana tubakulize mu mbeera bw'etyo, ye tubibalage, ate era tubateerewo n'omusingi ogwo gubeere nga guggumidde, kuba teri kisinga ekyo, teri kisinga kya bugagga ekyo. Weewaawo awo nvuddewo. Omwana omutegekera, omwana omutegekera, awo nvuddewo. Omwana omutegekera kuteekawo mukisa, okola lubaale wo, omusomesa busomesa, ekyo tukitegedde ne tukinnyonnyoka. Ensi tekumalangamu kuba wajja wekka era ogenda wekka, n'olwekyo matira n'ekyo ky'olina, kuba waliwo atasobola kufuna ggwe ky'olina. Ggwe nga ggwe weeweeyo emirembe, ggwe nga ggwe weewe emirembe era obeere mumativu kuba tezirina tezirimala ezo ssente tezirimala kyentegeeza ezo ssente tezirimala ensi eno tokwemala nga muwajja wekka era ojja kugenda wekka n'olwekyo matira n'ekyo ky'olina tumatire tubeere n'okumatira mu mitima gyaffe bantu battonda ekyo ky'olina kyonna kisiime kisiime webaze kwagala okubeera ng'okifunye kuba waliwo abeera takifunye waliwo abeera takirina ky'olina gwe nga ggwe weewa emirembe olina okuwa emirembe mu mutima gwo nga tonagamba nti no abalala bakwagale naawe sooka weeyagale sooka lwaki oba weebuzaako emirembe olw'abalala nedda nedda hmm? Ate naddala baganda bange kati omuntu nga yatandika okukola ekyombo ndowooza wano aba ntegeera bulungi kuba omuntu ng'atandika okukola ekyombo ebintu ebyo byonna bigenda bimuvaamu mpola mpola n'abeera muli ng'awulira eddembe n'abeera muli nga buli kadde abeera awulira essanyu kwegamba talina na byalowooza bingi alowooza ku ebyo ebiriwo eh? Ku ebyo ebiriwo kuba bajjajja batugamba tetulowooza bya mabega byayise byayise era tetulowooza na bijja nedda tulowooza ebyo ebiriwo eh? Ebyo ebyakaakati ebyo ebyakaakati bye tuliko so tulina emirembe emitima gyaffe naddala ffe abakola ekyombo bw'oba nga gwe tonnakitandika kitandike waluddewo tandika ekyombo weewaawo kuba bannange emirembe gibeera mu ggwe sooka weyagale nga abalala tonagamba nti banjagala abaana abamu tubalaba nga betta musimanyi olw'omukwano hmm? Ku nsi kuno wajja wekka lwaki okkiriza ebintu bino ebyensi okubeera nga bikutwalira obwongo n'otuuka n'okwejja mu bulamu bw'ensi eno sibanenya kuba ko kayinza okuba nga ke kaseera ke nga yajja kwetta kwako akaseera kwejja emyaka kweyo eddakiika kweyo essaawa kwolwo olunaku nga lwalina okuva ku nsi kuno naye nga mbakuutira tubeere n'emirembe mitima gyaffe era tubeere bamativu kuba tezirimala nobwonakulutya nobwonakulutya tezimala tezisobola kumala weewaawo Ejjembe lye lisinga okukola eri ffe abalya mmere era omuzimu gusaba kuva eri jjembe okuyambako abazzukulu. Omuzimu gusaba ejjembe, ejjembe lisobola okubeera nga lituweereza oba nga litukolera eri ffe abalya mmere oba ffe abazzukulu. Omuzimu gusaba kuva eri jjembe. Weewaawo kino kyentegeeza nti ejjembe lye lisinga okukola eri ffe abalya mmere era omuzimu gusaba kuva eri jjembe okuyambako abazzukulu. Weewaawo ekyo mukitegedde bulungi. Weewe ekitiibwa n'abalala basobole okukuwa ekitiibwa era naawe owe abalala ekitiibwa. Hmm? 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 Mukitegedde bulungi. Abantu abamu bebeera awo nga tebeewa kitiibwa naye ate nga baagala abalala bakole ki babawe ebitiibwa naye ate nga bo tebeewa bitiibwa. Eh, so ekyo kyentegeeza nti weewe weewe ekitiibwa n'abalala basobole okuwa ekitiibwa era naawe owe abalala ekitiibwa. Weewaawo akategedde akategeera agambe nti eh, akategedde agambe nti weewaawo. Mm-hmm. Omutonzi ye nnannyini ttaka. Mm-hmm. Era tuyina era tetuli era tetulina ttaka kati. Lwaki otta munno ku lw'ettaka ly'ogenda okulekawo? Hmm? Ekyo nkiddamu. Omutonzi ye nnannyini ttaka era tetulina ttaka kati. Wano ffe tetulinaawo ttaka. Haa, omutonzi ye nnannyini ttaka. Naye lwaki otta munno ku lw'ettaka ly'ogenda okulekawo? Bannange, omuntu n'atta munne olw'okuba ettaka? Omutonzi ye nnannyini ttaka. Ye nnannyini ttaka naye totta munno. Ettaka ogenda ddirekawo. Ettaka naawe ojja ddirekawo. Ettaka naawe ogenda ddirekawo, tolina kutta munno lwa ttaka. Weewaawo bw'ogenda bw'ogendanga okukyala olina okuweebwa olwendo lw'amazzi n'oddako akattamukago, awo ne muddamu okwebuuza era n'okweyanjula buli muntu n'okweyanjula buli muntu era omuko y'asembayo okweyanjula mu kukyala. Weewaawo nkiddemu nga tugenze ewaabwe w'omukyala, tugeze mwannyinaze wange Mawejje agenda kukyala, balina kusooka kutuwa balina kusooka kutuwa olwendo lw'amazzi. Bwe bamala olwendo lw'amazzi ne baddako akattamukago. Bwe bamala akattamukago awo nga tutandika okwebuuzaako era ne tweyanjula n'okweyanjula, then omuko y'asembayo okweyanjula. Weewaawo omuko oyo omuko ndowooza mumutegeera y'agenda okuba nnannyini mukyala y'asembayo, ekyo mukitegedde. Bw'oba otambula bw'oba otambula emmotoka n'ezikira wabaawo ensonga tokaka mbeera kuba bajjajjaawo bayinza okuba nga waliwo bye bakuwugulako ku lulwo nga ggwe by'otamanyi munnange. Kye ntegeeza kye ki? Nti jjajja oyinza okuba ng'obadde otambula bw'oti ng'oli mu kuvuga emmotoka n'esiba omulundi gumu n'ezikira omulundi gumu, Oba munfuna bulungi? Oba tugeze ppiki ezikidde omulundi gumu, tugeze emmotoka ezikidde omulundi ogwo gumu, naye ggwe n'okaka embeera n'owaliriza oyagala kugenda obudde bukuyiseewo kafe kalanduke, byonna weemanyi akaseera ako. Naye munnange nno tokaka mbeera kuba jjajjaawo ayinza okuba abeera alina by'akoze ki by'awugudde ku lulwo nga ggwe by'otamanyi. Weewaawo so oluusi obadde ogenda kwanguwa okugenda mu maaso eyo nga wagenda kubeerayo akabenje, nga waliwo obuzibu obw'enjawulo bw'ogenda okusanga, oluusi ng'emmotoka yennyinnyini egenda okukusuula gye bujja eyo, oluusi nga kwegamba bingi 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 sobola binnyonnyola ne mbimalayo, naye ng'emmotoka bw'ekuzikirangako oba ppiki n'ekuzikirangako naddala emmotoka n'ezikira omulundi gumu manya nti wabeerawo ensonga era tokaka mbeera. Akadde konna w'onaaba otuukira bw'onaaba ojja okutuukira w'ojja okutuukira, tokaka mbeera kuba wabeerawo ensonga lwaki emmotoka eyo eba ezikidde. Weewaawo ebyo nabyo tuba tulina okukola ki? Okubeera nga nga tubitegeera. Abantu abamu batambula ne batambula ne batambula mwana wattu ne basanga embeera bw'etyo naye ate ne bagikaka ate oluvannyuma ne beetandika okwejjusa bagamba yii kale ssinga nze kale ssinga saagikoze eki emmotoka yagenze n'ezikira kale ssinga saatambudde ssinga kale nabirese bwe bityo bingi nnyo mubyogera naye kasita okitegedde awo ojja kuba nga omanya nti wabeerawo ensonga. Weewaawo so bibyo ebigambo byaffe na bino bikulu na bino bikulu na bino bikulu muteekeddwa okubeera nga mubitegeera. Mwekwase nnyo bajjajjaffe, bajjajjaffe emizimu emizadde era emirungi, emisambwa emizadde era emirungi, amayembe amazadde era amalungi agatudde mu ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu, era mubawe olukusa okubeera nga okusobola okubeera nga babayambako okubeera nga mwezuula, okubeera nga okubeera nga babaggyamu amayengo gonna agatatuukiridde mu b'ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu, amayengo gonna gaggyibwemu mu bulamu bwammwe obw'emabega ne mu bulamu bwe mulimu. Weewaawo so mbaagaliza Olunaku olulungi. Yenze Nnaalongo Nabbanja Nakiboneka Nnaabawanuka Nakayaga n'ekitangaala, mbasindikira ekitangaala akuume.